Tutandika butandisi mpolampola n'abategezezza efirimu zino zetuusako bulambalamba wali ku Jamado Videography, bali ku shop number B22 Energy Center, Nansaud Entertainment UG 110, be bannannyini engero etandikwa egenda maaso. Bakutuusizzaako ku mulundi guno etandika butandisi efirimu ey'Akafeero Jamada. Tutandika ntandike era nga tugenda maaso mpolampola. Twagala tube nga tumanya ebyama mu maka. Ekitundu ekyokubiri luddawa gye biggwera? Anti tugenda ofundikira ekitundu ekisooka ng'emberebezi etandise okuba niyekuli eddala maka gano. Tosubwa omukyalo ono Namata Rania Nanyondo akomyewo era nga ne Kafeero Jamada akwereza nga matovu. Tutandika butandisi egenda maaso. Senyonja Nurudin, Senyonja Nurudin saako ne Bukenya Robert. Tutandika butandisi, tugenda maaso. Naziwa Jauhara, entandikwa egenda maaso. Sara Kuruthum, ekyali ntandikwa. So nga nekimuli Fadi tugenda mulako mbulambalamba. Tutandika butandisi. So nga Kisakye Annabel, ekyatandika butandisi, tugenda maaso mpolampola. Era nga nendagire Fatuma nga ku screen kwali nnyo. Tugenda kulaba Mutegombwa Sula Sozi ku screen akomyewo, ate nga ne Mugerwa Bashir tugenda mulako mwene etandika. Tugenda maaso. Nantongo Sumaya, ekyali ntandikwa, ekitundu ekyokubiri. Kati ba bakaka, musajja lwaki kyagala mwana wange ono? Yadde ayomba, saagala, saagala tabakunzaluka, nze saagala. Kiki ati naye andi andemesa bwana? Omanyi omuntu lwagamba towasa ng'obadde olengerayo eryengedde. Ah! Taata amugambye akuna kyakukwata bwe bagamba. Mugenzeeyo ne babakebera omusaayi? Iye, mugenzeeyo. Results zitambudde ziti? Ah, tuvuddeyo nga ffena tuli balamu. Ate kati Kati omanyi nti babakebedde nadda, sebo omulenzi bamukebedde, bwe bamukebera nga simulinzi ku taata mbw ate musezi, mwana musezi, bajja kutusera. Mbu simanyi afuuka omulenzi ku makya, mbw ate ekiro n'awunga era ng'afuuse ekirala. No. Wanaatambula ng'embuzi mu lujja, onookola otya? Byonna byonna bimuwayiriza. Wabula Bakebedde n'akakebera embuzi, omuntu akyuka atya ofuuka embuzi? Mama nawe bigase ku taata. Wakati nze bwe atubiveeko, atubivaako mwana taata ayoza bintamyo. Nze njagala Mwana yekya awula ayagala Nakafeero, omuntu ng'omuyinako akakwate. Ma Magine nti eba nnene. Era sagala muwala ina mulala. Mama nawe bigase ku taata. Ono kwega obanga muloge, kumbe wabeerawo invisible force esindiikiriza. Waliwo amazima agalina okwabika, amazima tebagatemerako ttaka. Nette. Newoba ofuuta Mwagala. Omwana yagamba bwe batamuwa muwala agenda kwetta, bwe batamuwa muwala wakwetta. Agende. Nagambye zigenda mu Jamada Videography, shop number B22, wali eri ku Energy Center. Efirimu egenda maaso. Baniye mwana wange ajja okwetta, nze ndabe bannange, mwana wange togenda. N'afuluma, kaŋŋende ndeeta omuguwa, ate aleeta gwante. Omanyi ogwente gwangwa mangu kichwa, omuguwa gw'ente agenze gugula okalaba katambula ng'eddalu. Aba agenda kugula omuguwa n'asanga taata we, ate amutya, ayinza okukucapa empi n'ofiira miranga. Kiki? Omwana ayagala kwetta, kola ki? Kiki kyendeese? Ayagala kwetta, ayagala mwana munne wuuyo. Oyagala kwetta? Ogenda kwetuga. Munegene. Taata, nze kangende engulu omuguwa, kangende engulu omuguwa. Ate mumpa muwala ono, ate mukkiriza ono, nze ngenda kwetaala, saagala, njagala ono. Sana Kafeero. Bane omwana oyagala kwetta, yamugambye afune abeewa kimese. Tomuvuma. Anti Omwana ayagala Nakafeero njagazaali. Bw'aba ayagala naka Ogenda okwetegereza, maama naye atandise kaaba. Mukazi olwokuba ngambye omukazi tomu Kaniga gawe kugaana okwasa omukazi kitegeeza genda kwetta, genda kwetta budeke dededete, genda kwetta budeke gededete. Kati gwe Kaniga mugamba, manyi mukyala gwe engeri gyoli olubuto ebyokwerega tobisobola, mundege mundekere. Kakana kati. Gwe gesooka ogende otuleeka, nze omwana sooka omumpe. Mundekere twogere. Mumpe mmale okwogera naye oba mpi ziveeyo, tokuba omwana wange, sijja mukuba. Kale gwe genda. Genda wakuka. Ayagala kwetta, kankikutugire, kankutuge nga toguze muguwa, kankutuga nti oyagala kufa, ntuga. Wali kaka. Kale sooka ojje, kale njagala nkutuge nga okakanye. Kaka. Jankutuge. Kakati njagala kuma. Kati okutuga okuliwo, Nawe ntunulira. ekituufu njagala oyogera amazima, nkutuge bulungi naawe omanye nti nkutudze. Nakafeere. Okakasa Nakafeero ye muntu gw'oyagala? Wekugamba nti Nakafeero si ye mutuufu okwagala, tolaba nga nina kyemba njogedde? Gwe tolaba nga nina kyengeza kutaasa? Biraabo akole omugambe. Kati wonoomala okufa, emagombe bagabayo mukyere. Oyagala. Nedda, akufumbire agukusanze magombe. Tana. Eyo magombe gy'onomugambira nyongera ku bifi. Ennyama, ennyama onooliira magombe, magombe baliirayo ennyama. Za. Kakati njagala owulire, mwana wange. Aseera n'ekitaawe. Okimanyi nti omwana w'obulenzi asira na kitaawe? Ŋŋanya. Ekintu kyemba sikwagaliza muwala oyo, mwana wange, wandibadde wakiraba dda, oli muntu mukulu. Matuufu si ye naka. N'agamba nti omwana oyo nze muzaala, munnange, amannya ge si omwana waffe, mwana muganda wo. Muntu. Omuwala munnange ye tannaba mukyala kufumbirwa eri maama we oli. Nze nasooka okulabika ninkola ki ekyokutwalayo grader, neeyita muki ekkuba eryo okulirima. Kati saagala olabe. Imba. Taata, twala eri naawe ebintu byakunnimba, wannimbye ogwasoose n'ogwokubiri era olwasa ogwokusatu. Taata, nedda, tesikkiriza. Ngenda muwasa. Omwana kamuwase. Kyenkubulira bye. Oyagala kuwasa mwannyoko? Emabega byonna simanyi. Ebyo byonna byonna. Simanyi alimu abantu. Ye mbadde nkulimba, mbadde nkulimba nga nkulemesa kino. Ngitereeze nga sibotodde. Gwe njagala olabe oba ekintu kino kisoboka. Njagala otunuulire nnyina wa Nakafeero, gw'olabe oba alabye, alaba bulungi nga omuwasizza. Gwe goyita Nakafeero mwannyoko, muli baluganda. Ng'amugamba nti bulijjo kyenwanako Oyagala kuwasa. kwe kulabika ni mufumbirugana mu mirembe. Era bulungi oyagala kuwasa. Naye bw'omuwasa kati ebyempaka oba owasizza mwannyoko. Kyogera nengamba kansirike nkume ekya. Nagamba ekyama kino kirina okuterekebwa, ndabesa katono yakaaba amaziga. Nti nyina. Esantiri ligenze. Luma. Teri kwala ku santiri. Kyenava nsalawo nensirika. Omuniga. Mwannyoko gw'olonda mugwe. Kati ate ogwakubaniga abamu agamba aa, naddala nga bamukudde bulungi. Kakazi kayinza oba kakuliridde enkoko, pizza kalya zakumukumu, basombera ku wirubaalo. Era njagala. Nga bajja bagambirawo nti muganda wo sya mala komyawo ezange zaalidde. Alina kumuwasa. Ono awulira obugigi, obusolosoze, ebikunneme bimutambula mu matu. Yimirira. Takyalina adde. Genda ewa. Takyalina adde agayimirira kyava. Tozunga. Ayagala gwe. Ate ozannya n'okuzannya. Owulira. Kamuntolooza amukutte. Munange munnyonnyola enso. Ekyo kyolina okulamanya, kaŋŋende neerimba gambe ekintu kino tube nga tukimaliriza deeka. Wowe wowe maama. Omugamba. Nyoko tomugamba, kikuume nga kyama. Olabe ne bwazunga. Ate akyalina agatambula. Kuwasa mwannyina. Musiro. Takyalina gatambula wadde. Mwana musiru. Mwana ayagala kuwasa muganda we. Kyano okigamba kino kiwumpuguma buwumpugunyi, busiru bukiringa busiru basitade. Bagenda mukusanza mu ntaana. Mwana oba bamukupimako. Nakaffe. Ha? Obusiru. Kati omwana yamubuulidde, omulenzi akimugjeemu. Kaakati bwe tuva eyo, aye n'omuwala wuuno. Ha? Ate gwe kiki, olagawa? Kati aba agenda. Mama ngobye waka, ngambye ngende pakinga ebintu byange ntambule ngende. Kati ate nga lwaki? Mbu tayagala nfumbirwe ensamba. Laba ekiri wano. Ensonga y'okufumbirwa eteekwa kubanga eri munda mu mutima gwo mwefubutuka. Omuntu yenna talina kukusalirawo. Gwe bw'owulira ng'omutima gwo nga gwagala okufumbirwa, puliriza bulungi. Amaanyi g'omukwano toyinza gazikiza. Taata awagira 100% omuwala ono afumbirwe nsamba. Mutima gwo. Kyokka famire oluuyi luli luliko olutayagala baana kufumbirwa, gaa ne famire eno eriko oluuyi olutayagala ku side eno omwana ono afumbirwe eri. Nekirabika nekaana egenda maaso, abatayagala bombiriri balina ekyama kyabwe. Wetwogerera side eri taata wooli yalimaze dda okibotola. Era tewali ayinza kukugoba. N'akawala kano lwakwagala kwesiruwaza, naye nga bakagamba. Kane keeraliikirira nnyo era ekyali kikeeraliikiriza Si ye muzadde. Kwe kulaba nga maama alinga akagoba ku nswa, bakugamba toli omulalu. Ayo. Agobe, agoba ku nswa gamba toli omulalu. Gyatudde ewaka taata nga akazzaayo ko kali ready era kawulira nsamba nsamba ngadda ekyokwetuga bakisazizzaamu nsamba mwana wange takyatambula anoguka bunogozi oba ensamba. Nkuyita tompitaba. Kiki obadde ki nga totegerekeka obadde ki? Obadde ki? Ambuuzabuuza muyita ayita. Maama oli mubi. Maama kyonkoze kibi nnyo maama. Maama bulijjo n'omanya ekyama ekyo noninda nengwa mukwano n'otaŋŋamba kyama. Obwana bwe bataakubira lugambo kakireeta nga akakuwozesa. Kafeero nfuba. Omwana bulijjo nfuba mbe nga twagalana twagalana tonyega otunula butunuzi kumbe buli kimu okimanyi ekiki. Omuwala gwo Tokimanyi nti muwala wa Kafeero tuli baluganda. Naye banaye Matovu alina. Naye banaye Matovu ng'alina obukodi bannange kitaawo ng'alemesa. Ayagala kati. Kyemmanyi kati eyo ye pulaani endala gy'alese akulemeseza eddala. Nga gyateekateekawo kano ateekawo kali. Buli kaseera abeera ayiiyayiiya. Bw'akujja mu kino, bw'akuzza mu kino, bw'akujja mu kino, bw'akuzza mu kiri. Maama nedda. Kati nga mugamba leero amazima taata agoogedde kano si kabadi. Amanya g'amatu. Kino okusinziira kyayogedde agambye omuwala. Ambira sister wange naye wa naye yeddira ngabi. Omwana wa ngabi ono ye Nsamba. Lindako. Oli amannya gakyuka. Mwana wange okakasa ebyo tata. Sooka olinde kitaawo yakyogedde ekyo. Okakasa bulungi. Byogera oyogera mazima ekyo ky'oyogera. Ate nnyinza okulimba. Maama n'asooka abirowoozaamu. Ky'ogamba yagambye. Matovu bulijjo alina omwana omu. Ekitegeeza omusajja ono yazaalazaala wamma bulijjo kyava alemerako. Matovu bulijjo alina omwana. Yankweka omwana omusajja ono. Sirikira ekyama. Ekitegeeza bulijjo ogwama guno agusirikiridde ogwama ogunene obwenkanidde awo nange nga bulijjo nnina ogwama gwe nsirikidde. Ekitegeeza nange ogwama gwange ngwogere. Ambe tuzaaleyo omwana omuwala. Bulijjo bulijjo ne wa mugamba tuzaale omwana omuwala nga tayagala kumbe ye yazaala dda omuwala. Omwana omuwala. Ii, musajja ono nga yeeyisa bubi. Musajja nga yankwata awazibu. Akomawo. Maato maato. Kuliko mwami maato iye. Omanyi omuntu nga yazadde emisango nga tayagala mugambako. Yesu lubabba. Kati nga yeetambuza nga yeeyisa yenyiiza. Leka naye mumpitiriza yitiriza. Kiki ompitiriza? Saagala obikumpitiriza. Ebintu bino biggyeemu eko. Ssebo sooka oggyewo akagundi. Wewe kyanga kyanga. Omwana omu- Ebigambo omwana by'omugambye ebyo omugambye biki? Okakasa tolina kyo- Togambye omwana ebigambo omugambye eki? Matovu. Matovu gwe, matovu gwe, mpuliriza nga nkuyita matovu, nkuyisa emirundi emeka? Tombuuza gy'ompise omwana oba akugambye eki kati agambye eki ekyo ky'otasobola kwogera. Omwana- Nkyogera n'osigala w'oli. Si bw'omugambye. Nze. Matovu leka Nze kati mugamba nti- kwekaza. nti- Leka kwekaza. Toweekaza matovu. Kale awo ensonyi ezifuula. Ensonyi kati ozifuula busungu. Omwana tomuga- Omwana omugambye nti omuwala gw'agenda okuwasa mu mwannyina tokimugambye. Zaala. Kati wekaza. Togambye nti omwana oli gwamuzaala wamuzaala mudda. No, kyogedde nti Kati leero muwala wa Kafeero. Nze nze Matovu. Gwe wali owulidde wa Matovu ng'azaala n'Akafeero. Gw'olaba Ye kijja. Nansa. Yeekaza. Kame ye Nansa. Omwana baamuwadde erinnya ye Nansamba, ogwo kennyini wali muwa. Anya sina. Omwana ebyama byonna byonna abimanyi. Naye Matovu weekaza. Matovu ne lwaki weegaananga gusajja ggwe? Kumbe watwaliranga obuyambi ewa muno ng'ali mu kkomera, ali oyamba mwana wo na mukazi wo. No. Gusajja ggwe. Ebbali. Ebyama ebyo byonna by'obadde osirikidde gusajja ggwe, gulaba amalevu gonna gulinga okusirika. Muno. Matovu Eh? njagaza. Matovu kiki naye nkwekuumiranga n'otambalamu kabuntu? Ntijja, ntijja. Gwe. Efirimu egenda mu maaso. Ebyewa Matovu birabika okuba ne byonoonese. Egifumbirwa nga toŋŋamba nga kyama Ha. ka mu nnyumba wano. Kati Ono yeewuunya nnyo bannange abantu batereka byama. Kuzaala omwana omuwala oba kuzaala omwana? Abantu batereka byama, Matovu yatereka ogwama. Kolinya Guli ogwama ogunene gukabeduuzi. Era ng'olwokuba sirina mwana ng'onjolonga. Sebo, bulijjo kyova ompisaamu amaaso n'ovumaavuma ndi sirina mwana w'obuwala, kubanga mwe mwazaalazaala dda. Wabula banna, nti nazaalayo omwana omuwala nesigamba, kati ekyo Kale kitegere, nazaala oba namuzaala nesigamba. Kale kasita okitegedde nti omwana ono bw'afumbirwa oli aba wafumbiddwa muganda we. Eh. Toyagala. Naye Matovu, tolina nsonyi. Matovu, tolina nsonyi wadde, omala gogundawo obugunzi bwotyo. Matovu, omanye obuzito bw'ebigambo byontikka. Ah, kati abadde oyagala mbikutikka entya? Kale wozaawoza oyawuze yawuzeemu obuzito, weetikka empolampola, naye ng'okitegedde ekyo nkikubuulidde, okimanye nti omwana bulijjo omukaka kufumbirwa muganda we, kuba bulijjo nammwe muba nesirika mbagamba mukireke temukivaako. Omukazi n'alemerako, omukazi n'alemerako, muwabe omutwe omunene omukulemeralemerako, gwoneetedde ebiro byonna sandi byogedde. Kola ekintu ekya Kati lwaki buli kaseera olemerako? Matovu yeekaza maato Matovu. Okola nze. Ye Kafeero Jamado Ligino n'emuzi egenda maaso, tumujjukira mu firimu nnyingi Sebo, nze omuli Bandaali. Nkwebaze nti anti taata Ah, bale kuzaala mwana muwala ebbali. Nga lwaki twafukamira nga kyakulema? Kati okumanya Matovu mujozi mulungi, yamugamba nti nazaala omwana eyakulema, andibadde oneebaza. Omanyi Neebaza. Era sirina. Nga ngamuga sisobola nakwetondera, nga nkwetonderako ki? Mukazi yamugamba wansobya. Omuno bwakusinga. Nga nkusobya ntya? Oli yakusinga ensumika, yazaala omwana n'akulema. Eh, Gedde wansinga. Sebo, sebo, kale nzikiriza. Tunuulira bulungi oneetegereza. Yamugamba njagala ondabe. Awo nno. Weebale. Awo kati otandise okutegeera. N'amwebaza mbu Neetegereze. Yamugamba neetegereza. Era seta. Sirina kye ŋŋenda kwetegereza, ye gwe sawuda wange owa bulijjo saawu. Ey'omutwe. N'agamba kale weebale. Oyina Kyava asituka, mba takyaluwulira n'olubuto nti luzitowa ne luwewuka. Mwana omu. Nebaza temuzaala baana balodde otembeeta butembeesa otyo, otambula olinga tulakita erima, oli ku mmere yange gy'olya, tuzaalira omwana atudde awo. Kale ono kyeyakola nga tajja eri omuto. Mwana gwe, lwaki ogenda maaso n'okwekubagiza? Ye maama Sara Crothom Original Names. Yazaala Nakafeero, okitegedde ekyo era? Kasita amawulire galabika okuba ndigazza ewaka nti okuva ekiri ni omwana oli Nakafeero azaalibwa Matovu wano, era ng'omwana oli amannya gakyusibwa ne batandika omuyita Nansamba. N'olw'ensonga eno tebakyalina kubanga balina kye batya. Maama ne n'ayabya ekyama, omwana ono tazaalibwa maka gano, era kisigala kiri nti omulenzi ono omwana oli tamuzira. Soboka. Anti sister wange. Wani agambye? Ono yamugaa toddamu namuyita muganda wo. Wani agambye nti yenna nsamba gwe? Era Muzaale ebyo. oli omwana wabeera nga yenna nsamba. Okugamba obitegeero. Kati nga mugandi gwe toli nsamba. Ogenda kumuwasa gwe mpanga. Kati amannya gakyuseemu. Kite N'agamba amannya g'amatuufu, naye manyano si wozaalibwa, ye gwensi Mpanga. Ngabi. Senyonja Norudin Original Names. Vangu. Amannya gakyuka, bagawanyisa oluwanyisa, maama naye n'aleeta agage. Kati oli yasoose ku kyokukola ekyokuwanyisa, Nyumba. agenda okulira nga obunyonyi enkule bumusima. Nange nenewayo neŋamba sijja kusirika kakati. Agenda okulira nga obunyonyi enkule bumusima. Mubulire. Maama naye n'akyabya, nze tajja kumenya mwana wange mutima nsirike. Woowe woowe! Wafu. Bandaali bamukoze ekintu. Naffe. Yamugandi gwe kyoba olina okukola kwe kulabika ni onoonya omwana ow'obuwala omukuba empeta. Wulira obugigi. Olusi mama. Ne maama namwe muleme kumbuzabuza. Muzannyo ki gwe muzannyo maka muno gwe talina mannya? Teri muzannyo. Yonna Omwana baŋŋambye mwannyinaze yenna nsamba, nze nsamba, ate kati gwompita mpanga. Mpanga byebiki? Maze okumbuzabuza. Mulekerawo nno baneekumalako emirembe. Maama, saa bintu byakumalako mirembe maama. Kulu. Owulidde? Mumanye nti nze wendi sikyabuzaabuzibwa. Bange. Ndi muntu mukulu atakyabuzibwabuzibwa. Nyumba. Kati okiŋŋamba kati. Eh? Ama. Kati ng'amugamba ninze nkubuulidde, Mukunta. kyolina okuleka ndi otegeera Yo. omwana oli Bintabudde sikya. Bituufu. Kati nga kikyamu. Nkitegedde, kitegedde. Bulijjo omukazi gwe nakulaba dde. Asanyuke. Otandise okuwulira omwana ebigambo. Wamma bulijjo kyova ofaanana okutunula ng'obwenzi. Kaddala. Omukazi naye bannenge wakulu otya naye mukazi gwe okunswazaswaza obwenkanidde awo? Kunta kyakadya kigula. Omukazi gwe nga nkulabiridde. Konda ku Mukazi gwe ng'olidde emmere, ng'olidde magi, ng'owuuta nnyama. Agende kwakulidde. Masanyalaze. Omwana owange gwe bulijjo gwe mmanyi nti omwana wange, essaawa eno otandika otyo nti si wange. Nagula DStv nemuteerako buli mwezi, buli lunaku anyiga remote, remote ekoze, TV eweddemu ne kala. Nfudde maama, onkoze bubi mukazi gwe, woowe weeyisizza bubi. Byonna biwulidde. Ekyo nawe nga ewawo kyogedde. Thank you. Nange wente we byangudde mu matu. Ekirungi obiwulidde. Kasita kati okitegedde ndi omwana si gwamuzaala, ekyokwekweka nkwekeki nga nange bwe nakusonyiye, bwe nakitegedde ndi wazaala ebbali, nange bwe nazaala ebbali, ekyo bwe kiba kiggwa, omwenkanonkano gwajja. Ye Sara Kuruthum, original names, egenda maaso n'entandikwa toba kyakubiri. Ala, wakikola wano omwana gwa Banja lya mwenge liggwa na mwenge, mukyala naye asasudde. Webaze ne Katonda. Kaakati Ebitono nange wandibadde oneebaza, nakuzaalira omwana omulenzi, ate ozaala omwana omulenzi. Kusako. Naye nga bwe yamugamba Teko. nti nange nazaala omwana omuwala, wandibadde oneebaza, omwana omuwala ali yakulema. Tebamutewa. Weeyisa bubi nnyo mukazi gwe. Webaze Katonda. Laba mpanga. Katonda. Mpanga bamupanze panze, takyategerekeka kati. Sirika mangu, toddamu kwogera byakitumbavu ebyo. Omwana wo mu maka gange mu nju. N'olyoka oleeta omwana n'omukuliza ano nyini. Bulijjo omanyi nkuza mwana wange, ogwana gwe gulyanga kiki, gulinga gwe baduumira obuduumizi. Eh? Owulira n'owulira N'olyoka oleeta omwana, ndiira emmere nze nanze nansandese mu mabanja. Mwanange mwa. Siina bannange nakyakola nze, omwana gwe mbadde nsusu tamanyiye wange, kumbe bulijjo andya mwoyo. Njagala. Omwana we bw'aba akulya, aba alya ku za kitaawe. Bw'oliisa ataliwo, aba akulya mwoyo. Efirimu egenda maaso. Awo kyenyumirizaamu gwobireese Engeri gye wabitandise ekikulu ekyo. Nobisobola kugumira. Kaakati nno nange kukirabe. Ebintu bimu mu maka. Ehe. Ne Katonda okiwulira kubanga otegedde ekituufu. Kasita naawe amazima ogategedde. Nokola. Mazima si malungi kutemerako ttaka kati ko. Ng'okuliza omwana wo mu nyumba yange. Eh? Kyamuluma nnyo. Kale. Kyamuluma. Ambawawo. Omwana bamukuliza mu maka Kale. bwe batamuzaala. Saagala kumanyira mukazi gwonkoze bubi. Kusasula. N'agamba ekyo kyokoze oba olowooza obadde onsasula busasuzi. Ate nkubulira mu Kati nga mugandi kankula ekisookera ddala. Essaawa zino. Wano wenjogerera obusungu bwe nnina buyitirivu nnyo. Nja kukuba kati senga oti. Ate nga mugatogeze okuddamu okwogera ekigambo kyonna, banja kuba amatama nga abyenze. Sirako ki ono omwana wo nze nkwe. Kati nga mugamba ndi ate jja nakukuba bubi nnyo. Zanza. Kati nga muga kasita ono ali mu lubuto wuwo, naye nkugambye oli si wuwo, ono yewuwo ali mu lubuto. Oba Omukulu waatabeeredde wooli, omanya otya ndi omuto wuwe? Balidde abaana abawera. Eh. Mako weba. Naawe kasita walinga bulijjo eri owwo bamukulabiririra, kati naawe labirira abaabanno. Banja lya mwenge liggwa na mwenge, kyosiga kyokungula. Kulinda mu Omwana wo babadde bamukulabiririra, naawe Mbwenvunya. yesaawa olabirira abaabanno. Montana genda ofe kulye. Ha! Ya. Mutaka yawulira nga afa. Sigala. Kino ekimutuuseeko bambi talina bwakinyonnyola, nagambye kafeero jamada original names, omukyalo ono ye Sara Kuruthum, original names. Omulenzi mpanga ye bimusobedde. Senyonja Nurudin. Akakamula kwete naye nkulaga nti Obutiko bwo envu. Kati yamugamba gwe weerekanye. Nkulaga nkulaga nja Kyonna kyonna kyolowooza okuba ni kyekikuwagawaga, kukakamula. Ŋŋenda kukakkanya, ojja kukitegeera, manyiira. Wekaza. Kale. Twenkanye. Yamugamba naawe kamulali akubalagadde, weekaza bwekaza. Wakafe. Weebale. Wamma. Alowooza bulijjo yamanyi okutaama. Bitegedde. Bulijjo nange njagala omugamba wamambu si yakuzaala, naye nga omusajja tawulira, neŋŋamba kamugambe si yakuzaala, naye nga tawulira. Lwaki oŋŋamba kati? Mwana wange, ebyo biba byama byaffe byamu. Bulijjo bulijjo obeeraawo ng'omanyi oli ekitaawe era ng'olaba omufaanana, ne bajja bakakutema nti si yakuzaala, n'owulira nga n'amaanyi gakuwedde. Muntabu. Kuba kitaawe bulijjo oyinza okuba ndi munnange omwenyumirizaamu, bamuyita Serulungi w'omuluka, ne bajjagaawo si yakuzaala, nagaalusimbi tomanyi na bwafaanana. Taata. Mulimu bataata be twenyumirizaamu nga kwegamba amufaanana, ne wabeerawo taata. Ogeza n'abanganga ki n'abanganga ki. Kati oba Walusimbi afaanana atya bannange? Simanyi na Walusimbi wawe namufaanana. Kisajja kyattu kyagala okukaaba. Kaakati musajja mukulu ng'alyoka abasanga mu nju. Bw'abasanga mu nju tekyamumalira, jjukira omukazi yamugambye ali lubuto, era olubuto lulwe. Kati obulwako newoomugamba agende. Sauda. Kati nga muga Sauda, omanye Nkiriza namulu. Embadde eri nga mpulira obusungu bungi gijja. Ekyamazima mbulwanyisiza obusungu nga njagala obusungu buno bube ng'obukakkana, naye obusungu buganye. Mpulira ekintu kikyanjokya ku mutima, kinduguda. Okujjako mwagala. Era ekintu kino engeri gyekindugudizzaamu ku mutwe ate mpulira njagala nkutuge butuzi, ate banantuga bajja kunsibira bwereere, bawe nkutuga bajja kunsiba. Mpa. Kati saagala bansibe ku lw'okuba nkutuze. Walusimbi. Naye nze mbadde njagala okwate omwana wo omutwale eri kitaawe amuzaala, gwogamba nti Walusimbi yamuzaala. Engeri gye simuzaala, tolina wogambira nti oli mukazi wange. Kati kuza nti enno bannange omwana omulenzi takuzika. Bw'atandika okulya alina level bw'atuuka n'alya quarter, bwe kaba kawunga n'adda mu half. Kati ate bw'atuuka mu kiro ayitawo buyisi n'asereza mpaka mwemu kitundu bbiri awo. Abaana abalenzi tebakuzika. Kati musajja atwamulidde lidde yenna. Nkusonyiwa, kyokka gwe tosobola. Kati ng'amugamba ndi nze kyewakoze nenkusonyiwa, saabadde muntu gwe tosobola kunsonyiwako. Ekikyo kinene tekisonyiwikikako. Omusajja okuzaala ebbali ekyo kyo kiri mwalaali, naye omukazi okuzaala ebbali kiri haramu. Kati ng'agamba ogenda kungoba n'olubuto luno. Kati luno olubuto nalwo lutwaliwo Walusimbi. N'owa lubuto nalwo lwe Walusimbi lumu tumanye omuweereddeko, kwegamba afune n'amagoba afune. Wano. Ekyo kyenjagala kulabika ni gwovano sigenda kuddamu sula mu nju eno nga mwoli gifulume. Anya bw'oba nga bwotyo bw'osazeewo tusa. Kati ng'amugamba okutugoba si kibi. Kiina buzibu ka. Bw'oba nga oyagala nkuviire era nja kugenda. Enza nkakukube mu mutwe. Yanguwa, yanguwa, yanguwa mwana wange, jja tugende, tugende, jja mutwale wa kitaawe. Kale ogukazi ogusiru guno bannange, ogukazi Bulungi nnyo. yagutunuulira nga tayinza nakuleka ni alina kyageraageranya nako. Muve wano. Oli naye tayagala kugenda. Walusimbi gye bamutwala tamanyi Walusimbi ki nage. Waliwo bataata be beegomba okukuzaala. Kati ono abadde amwenyumirizaamu kitawe wadde mukambwe, naye nga kwe gaba mwogera ku kyalo si musajja mubi n'akamu. Kati bakutwala ewa Walusimbi nojja okijjamu enjawulo. Efirimu egenda maaso. Sonyi nogamba nti notasobola maaso nokuliza omwana mu nju yange. Yeewuunya nnyo omukyalo ono atalina wadde empisa, talina wadde okutya, omukazi atasaasira, omukazi atalowooza gwakubiri. Mpulira. Kaakati no bwe tuva eyo nga tukwata ekkubo tudde ewa mukulu Kafeero. Wangi. Awulira emmeeme emutta. Banne bakola ekintu n'okogga emisuwa. Zima gennyini. Omutima gwange mulwadde. Kati awulira yalwadde omutima. Kyo kimpitiri. Mutima yagwalwadde. Kyakukola. Embeera gy'alimu tamanyi na bw'aginyonnyola muntu oba mukwano gwe oba ani. Ankola ekintu. Waliwo ekintu ekikutuukako n'otuuka okulabika ni buli kaseera w'okyogererako oswala buswazi. Akigambako muganda wo ono mwannyina, mwannyina Kafeero. Omukazi najja akuliza omwana. Kya. Ekitegeeza bye bansibira mukomera ng'eri bali mu kusaba ssaala bannyongereyo. Olaba kubeera mukomera butava mu buduukulu, kumbe bakusabira essaala ovundire mu kaduukulu. Abali eno beejavaane babadde ku mwejavu. Amula naga nti omwana Nakafeero si wange. Kale yagamba muganda we ekigambo kino. Ekintu kino alula kimuzuzumbya embeera, era tamanyi na ngeri gyagenda kulabika ndi afundikiramu n'ekintu ekyo. Ha? Didde nzijanjabye nkoze. Omwana nga yalwala. Ebyalema abasajja abalala. Yamugamba Nakafeero yalwala nendaba omwana nga nzijanjaba omwana. Ebiro. Naye omwana atuuse okuvaamu, atandise okutegerekeka. Jabiza dda. Mwana ate olunaku lwe yasembayo okuva ku ddwaliro lwe nalaba amatama nga galinga agatali gange, naye ne nga abaana bafaanana nnyo ebukojja. Nze nendwawo okulowooza ni mukwano gwange amatama gali g'omwana ono, naye nga amazima bakyogera ni omwana we, nange natandika okukiraba. Yenna. Katonda wattu, awulira embeera emutamidde ddala. Effe ebyaddala. Efirimu egenda maaso. Nkubulire mwa. Ye nno mwannyina atunulira mutunulire ng'ekyomugamba kyekiriwa, ekyomugamba tamanyi. Omanyi mwannyinaze, gwe okyali ku bya mutima kulwala, naye maama Nakafeero kyakoze nsuubiramu. Kakati nga muganisa ove ku ebyo byogamba musimanyi omutima gwalwadde. Ana agwo ng'akimanyi. Omutima okuba ni gwalwadde ogugwo nene maama Nakafeero ensobi gye yakoze embi ennyo. Wulira muganda we bw'atandika okulabika ndi asudiya, njagala olabe. Naye omanyi mwannyina Kati ng'onaamugamba omanyi ko tetusobola kuleka ni kino tukireka nekigenda bwe kityo. Makama. Naffe tuteekeddwa okubaako ate engeri tuyinza okuleka nti tukola kino nemwakola tekisoose muffe. Ebyo bibaawo. Siba Byaliwo olubereberye kutukulembera, kubanga ne bajjajjaffe babeera nabyo. Fuka bakazi baku Omusajja n'abeera n'omukazi n'amuzaalamu abaana, naye ng'abaana abo balowooza okubaniya abazadde nga si babe, ate ng'olaba abaana bafaanana nnyinimu, naye ne baleeta kitaabwe w'olabira emigongo noga, "Ei, Tonde ki? Bulijjo omwana amatumbatumba, kumbe omwana azaalibwa mulirwana." Ikirira. Tondaba muwononeramu nnyo ssente, kubanga bangi baba Katonda watu. Abakazi ne bakula. Ono yamugamba ni kasita omwana ow'obuwala oyo aye talina sente nyingi ze yalidde, kubanga aliwo babaweerera n'emakerere ne baleeta ku graduation kitaawe omulala. Era nze Efirimu egenda maaso. Kukolera maama Nakafeero, kankubulire kinuma tya. Njagala olabe. Ma omusajja Kugamba. aguma. Kijja kulwawo okunvaamu, naye mpulira nga simanyi kyakukolera maama Nakafeero. Ha? Yamugumya ng'omusajja ebyo abyesonyiwe. Tuddako ewa Amatovu. Kafeero Jamada original names, tumujjukira mu firimu nga Supagulu, Sekibotte, Sikulabye mu Basajja Mivule, Kampala Atokota, Nsi Yaleeta, Abooluganda Bita n'endala nnyingi nnyo. Kati nno munange ekintu kiwedde, kyabisse. Kaakati nga takubira munne essimu bwe bakola ekikolwa eky'obwenzi, kani ng'amugamba n'ekintu kyayabise dda. Naye siwa kyali kyakukweka kati. Nti Nakafeero Era bwe twogerera oli nabagambye dda, Nakafeero nze muzaala, naye ate we kyabikidde nange ne kijja kiraga ti ate omwana bulijjo gwe mpita Cwacwa. Nsamba y'empanga. Emba. Era mbadde mbayoolayoola wano kyebajje bakkirira embaga bagende gye bazaala mpanga. Kati kakyana. Bakira nange ndabe engeri ndabe engeri oyo gyayingirawo nansamba. Efirimu egenda maaso. Kati ndi mu nteekateeka ndabe nti omwana wange mukima ngende mukima. Engeri ewaka abantu bano gye baweddewo, ayagala naye waka abeerewo n'omwana, ayagala kuleeta nansamba naye ewaka abeerewo n'omwana gwazaala. Kimaze. Eh, webale nnyo, kubanga kati ekikyo kiwedde. Webale kunsabira. Eh, naye nga baaba nkalese konna ekya cwana kasiwuse nga gyekiri wali. Eh, kale muko. Efirimu egenda maaso. Ogo eyokubiri Ensonga bwe ziti bwe zituuse, olutalo lubadde lulina bwe lutuuse. N'omulimu. Kati ayagala ikendi olutalo luno abaako walutuusiza ddala. Kale muko. Nagaye tulaba kitundu ekyokubiri ekya sinema, twagala tumanye olutalo gye biggwera. Faanana. Kaakati tuddako ewa eyaleeta amawano. Nene nnyo. Mukazi gwonkoze ekintu. Olina okukiguma. Wali olwaddeko ebbwa kagere ate n'osimatuka n'olikoona. Nendera omwana nga mmanyi nti ndera wange. Musajja atwalumwa yali amanyi omwana gwalera. Janjaba omwana ono gwolaba yamala ku kitanda emyezi 6. Kale nange basajja mwe muli beebafu nnyo, n'ozaala omwana n'abulwako wakufaanana. Aga buli ki- Kuba olaba amatu g'ono galinga amanyige, naye ate omwana ye amatu galinga gambangalala nga bidiishi. Laba maama. Ku ssaawa esembayo olyokojjanga nga mpuli. Amutabukidde. Oyinza otya okuba ekintu kino bulijjo okisirikidde obwenkanidde awo? Laba eyatinkudde olutalo ali eri atunula butunuzi. Ekyo Sebo bange. okuŋŋamba mu ndi Toyinza kuŋŋamba kintu bwe kityo. Era enkya Omwana bulijjo ne ŋŋamba kendi obubi omwana wange abe bulungi, kumbe omwana weeri abe bulungi eri nosa. Wange. Kyekyekyo bansonyiwe, sikyaddamu. Eyaleese emiwunyo, abaana mubakuza mutya? Omwana yamutwala babe ng'ekyama bakitaggulula, ekyama kireese obuzibu, atandise okwejjusa olunaku lwe yamutwala amwanjulire kitaawe. So nno yali akikola ng'amanyi nti omuntu akuze, essaawa etuuse ey'okulabika ne bamunnyonnyola buli kimu. Kimu. Mu baana mulimu abaana ebyana n'emputte, waliwo n'ebingazamba. Zimba munabaana simanyi biri biki biki, mbonaabona bonyibonyi nze nemba. Yalwaza omukazi ono, yajjanjaba omwana nga mulwadde. Bansonyiwe ssebo, toddamu kwogera kigambo kyonna. Ogende. Kyoba olina okukola, kwata ebyova wano. Taata. Ne taata naawe kati otugoba tulagewa? Omanyi Okalaba amaaso omanye engege ezirise bwetunula. Enjebuse. Efirimu egenda maaso. Omukazi mutemu nnyo, abantu b'engeri eyo tebasa. Bannange bakazi mmwe muli batemu. Mama. Bannange nno oyinza okulya ku sente z'omusajja omugagga, naye omukazi sajja sente ng'azeekuula mu nkizi, omusajja sente nga eh? Mama. Nani nti Kale tekalina ekamufaananira. Otambule ogende. Mukwate ebyammwe mugende gye mwazaala abaana, nze sijja kuswala. Bannaye biswaza. Omusajja okuzaala ebweru kya bulijjo, naye omukazi bw'azaala ebweru ate omwana n'amukuliza ssebo mu makaago, ekintu ekyo nga kirala. Toyinza kusirika bbanga eryo lyonna. Yagamba omukazi gw'omanyiira n'okumanyiira. Setaani n'akugamba nti Sitaani yamukema koyini yakusanga mu kasonda ki? Wali mu ffumbiro ndaga we wali ositamye. Sitaani we yakusanga. Kankubuulire, sirina kye saakola mukazi gwe, nakwagala n'omutima gwange gwonna. Basajja ate omukazi bw'omwagala ennyo oyina alina n'okwendako ebweru n'otamufaako. Kyegyo kyennyini. Naye naye mwami oyombye nnyo. Nyombye nnyo. Nakola buli kimu nenkuwanga obulabo. Mukazi gwe nga nakufaako nenfuba obe nga buli wamu ogejja, naye nga mukazi ono lwaki simuliisa? Omukazi n'alya n'azimba ensikya amatama ne gabunduka. Kati leba kyonkoze nze nondeese kalamuka yita wano. Toddamu kwogera kigambo kyonna, nja kutugira bwereere. Kati nze nkubuulira, fuluma. Mwami nfukamidde, ne wonoofukamira oba ofukamiza mugongo oba ofukamiza ki, bambi nedda. Ojja kunfunamu obuzibu. Kwata otambule ogende. Amugobye. Taafu. Abakazi ku nsi bano batemu. N'okuzaalibwa tebandiza. Bakazi batemu nnyo. Kati oyo asobola okukuttira mu nnyumba. Mukazi ggwe, abantu abalinga ggwe tebandizaaliddwa mu nsi eno ey'abalamu. Ebintu byonoonese, naye nze mba maama mba nakugobye dda. Omwana ow'olugambo yaleetera nnyina okubonaabona. Kalabe kaagala nno okuseka ginika ate oba mwajja nakaveera yagala batambulirewo. Efirimu egenda maaso munange nga bayitawo. Ha? Baana mwe muzunziza bazadde bammwe. Ha? Eno no gye bakonkona Ate ensawo? Tabu kinga muze n'ensawo. Sauda gyali? Omukyala mwali. Mugobye. Namugobye edda. Ate wamugobedde ki? Koze. Gw'omanyi ekiri wano? No. Sauda akeera atya nengenda maaso ng'omwana gwali tulina omulenzi simanyi amannya y'empanga woowe. Alina kitaawe. Efirimu egenda maaso. Kyokka Sauda akoze kyesimusuubiriza. Olaba. Sauda na Sauda bulijjo omwana gw'alina mpanga wa Walusimbi. Nti n'omwana kamutwale wa Kati ono ssebo naye yeewuunya nnyo, kyokka nga naye abadde akuze atali waamu mu maka. Olera ebirungi wange Omukazi nga muyambe buli kimu bannange, omukazi n'alyoka nkola ekijankule ne bwe kityo, n'alyoka azaala omwana, omwana nga si waawano, ng'omwana wawalala. Oyo omukazi yazaala omwana bulijjo ebweru. Talina maka. Noono bamugobye eri lwakuzaala mwana bweru, naye akungiriza babanne gy'alaze. Na Badi omukazi nga talina mpisa, oyo ng'akoze ekintu Naye nga si wange. Wabula engoye zi Bannange, nange omukazi nga muzibu, akyewuunya. Nzija mu mboozi eyo. Kati nga mugamba ebibuuzi saagala byogerako. Akukikola. Kubanga nze sobola kukola kintu kifaananako bwe kityo. Omwana si wa Omuntu nendyoka nkuza omwana mu nnyumba y'omusajja nga omwana si yamuzaala, omwana n'omuliisa obwenkanidde awo. Yeerabidde nti neri gye bamugobye bamugoberwa ekyo. Ekibadde mu lukiiko. Ha? Tolabye ekibadde mu lukiiko? Ate okoze. Kati nga mugamba ekiriwo. Nyimidde bulambalamba, nyimidde bwantogo obumuli bufa ennyingo. Wulira omukazi. Mbagamba nti oyo omwana si wa Kafeero. Mbu bataddewo olukiiko lw'ekika. Baka Naye n'abagamba omwana ono gwe balina si waabwe. Kubanga eno ensi newakola ebirungi ebyereere kwogerera. Ne mbagamba oyo omwana alina kitaawe, era byebigere bino. Ye Matovu. Taata we ye Matovu, era nga nze neewala ebyo bya Saudawo, bya Saudawo kukuliza mwana eri nga nkimanyi si waayo mukulizaayo, era yensonga lwaki mukuleetedde omwana. Naye bannange ababbi beekaza, abayaye beekaza, ate bano beeguddeko. Siri ku muntu musi. Ii, siri ku muntu omusiru Sauda oyo. Sauda, Sauda, mpulira nkeesa Sauda. Mitima alina gyabali bali bali. Ah, Sauda weeyo, Sauda alowooza bubi nnyo essaawa oyo. Wama muyingire. Kati nga tabaaniriza, ono gyava bamugobye. Naye yekazaadde mu lukiiko lwa kika. Fulumya yingiza, fulumya yingiza, fulumya yingiza. Kati kyekiriwo. Eh, eh, saiso. Bannaffe bagenda mu maaso nga bangi baaniriza. Nze sigenda kuyingira. Kani ngagamba omanyi Kafeero atugobye. Ekyamazima amazima ngagogera. Nono Sireese mwana eri batugobye bugobi. Nazimba ye- Omusajja azimbye nga ssekoko enkazi ezimba mpola. Ebigambo Omusajja ng'ayogedde ebigambo. Tambule tugende. Era n'atugoba. Ozo omwana Mbadde nabyogera ntya ku geeti bwe ŋŋaana okuyingira. Era mbadde nakikugambira mu nnyumba ano okimanye nti we tuzze tujjidde ddala. Kuleetera. Era ndese mwana wo. Kaakati olw'okuba oyogedde amazima n'ogamba omwana si wa Kafeero, omwana wange, ekyo kye kikugobeza. Anti munnange abantu bawana ekintu kye basinga obutaagala ge mazima, ate nga ne wookola otya amazima gavaayo. Ekikugobya kubanga omugambye omwana wange. Efirimu egenda maaso. Kati kambuuze, abadde ayagala omwana omuleke akulireyo nga nze ate kitaawe wendi. Kafeero nga talina magezi. Efirimu egenda maaso. Eh? Nze sirabyewo na nsonga engobyawo. Teriiwo. Bamugobye. Oluusi ayagala kunegwa nze Sauda mugobye. Kani ng'amugamba nti ekyo Kafeero akoze bubi nnyo. Maze Kani ng'amugamba nti Kafeero okumanya abadde n'empisa emba ntondo bwe mba nziyita. Nde mugoba. Kati olaba okumugamba nti omwana siwo kati umutwale waabwe, abadde ayagala omwana amale kukaddiwa ng'owo ono wakaddiridde wano. Musajja talina magezi. Ii, oyo Kafeero era Kafeero ddofe. Era neera waba agobye oba goba gobe. Jange. Ate kati nawe leka. Kani ngamugamba ozanze kangende ewa jjajja omwana wo muleese. Olw'emize. Lindako. Leka naawe ate kutandika bintu bye sitegeera. Si. Omwana omuleese ate oyagala okwate kuba omuleke wano ogende. Ekintu ekyo ky'oli mu kukola okikakasa bulungi. Okiraba? Owulidde? Kale ne Kati ate omwana kijja kwetaagisa okuleka ni omwana ono abaako engeri gy'alabirirwa. Enteesa. Efirimu egenda maaso. Beerawo olabirire omwana wo. Olaba bwe ngenda ate okukemebwa mpasa omukazi omulala agenda okulabirira omwana. Olaba bw'atu- Kati ng'amugamba gw'ozze kuleeta mwana ogende. Okimanyi ekintu ekyo si kirungi n'akamu. Gamba omwana togenda. Si omwana. Kati ng'amugamba nti sijja kuwasa mukazi kulabirira mwana wo. Ate nga naawe wugi obadde baggobye. Lwaki? Ono naye yeegaanyagaanya. Kati ng'amugamba nze nzire mu maka gano Sauda ajje ansange. Sauda omwo mwazitowera ng'enjovu alyoke antuulire n'asituka wansi. Sirina gakubwa. Sauda. Yeeyogeza awula ekigambo ekiva mu ono. Omanyi abakazi abanyukanyuka amayinja mu bisaka. Ayagala amanyi ogambawo ki nti oba Sauda bw'anajja tunaamukola kino batagenda kudda oba agenda kudda. Yali Byonna bikunyigira awo mu bigambo ebyo. Kyenava nkola ki? Nkuleka. Kyenava nkuleka. Naye oluvannyuma nfuna ate Sauda olw'okuba nti ye yali alinawo ku busente sente ng'asobola otulabirira. Ko kumuwasa. Okiraba? Kaakati Yamuga ajjukira nti nze okukuleka nakuleka nti si lwakuba nali sikwagala. Yingira mu- Ekyakulesa lwakuba nali sirina ssente sobola kukulabirira mu kaseera ako. Naye kaakati ennaku zino nkola nja kukulabirira, leeta ggwe ensawo. Dda. Kyerondera tolaba mubbi amutikkula kuba lwaleero ssanyu kujagaana yitawo. Mbadde tuludde n'okulabagana. Dda. Leeta ggwe mwana wange. Fiira ku mazima. Kujagaana, kujagaana ng'asooka amuyingiza munda. Nze nkubuulire. Efirimu egenda maaso. Katugenda okudda mu booluganda. Kako. Naye kino mbadde sisobola kukyebeera nkubuulira. Kwega kimpitiriddeko. Genda okudda mu booluganda. Nga mbadde awo ne mpulira ekintu nga kiringa ekintuulidde mu kifuba. Nga kiringa ejjinja. Awulira ennaku gy'otalabanga. Mpulira mbulako katono nga Kata ayabike, muntu akola ekintu n'owulira ng'oyagala kwabika nga baasi. Ng'owulira ekintu kwega kikutuulidde mu Bedda mpulira ekintu nga kintuga kintuga. Tikitiki butikitiki nga bwe bubulako. Naye nno ssebo waliwo ne sayizi enyuma okubaluka. Nze oku- Naye eyo sayizi bw'etulika. Mugo- Aba atulise bubi. Mugobye. Okoze bubi. Okoze ensobi nnene. Kandi yamugamba nti omukazi tewandimugobye. Muli. Nkweni sooka olinde. Va buto omanyi ng'obusungu bwe bunkwata. Kandi ng'asooka mugamba ojjukira bulungi nze bwe nanyiiganga mu myaka gyonna egy'omubuto. Kwagala okukola oba kulwana oba kugwera muntu. Kandi ng'aganiza omuntu kuva dda bwankola ekintu mba njagala njabike naye nga bbomu. Omubiri gwonna gunfuutu. Era amanya nti nze gw'olaba nafuukuse ne nzimba nti ne mba ng'engo era wedda ntakula. Okweruukirira. N'atandise okulira okutujjibwa kuli okutujjibwa okutujjibwa. Nja kulinda kwokebwa. Ekyo ekintu ne ŋŋamba sijja kulabika nti mbaako engeri gye nninda. Kata mutta omukazi. Okimanyi nti agenze n'ebyama bingi nnyo. Kati ng'agamba nti omukazi omuleka n'agenda bw'atyo bw'aba agenze n'ebyama. Ah, mwanyinaze. Kati mbu omukazi tebamugoba bwe batyo. Tawula bwadde eno bwadde eri. Mpulira obusungu bunninya. Ye omukazi tebamugoba bwe batyo. Obadde olina oku omukazi balina engeri gye bamugobamu ey'enjawulo. Genze nabyo. Owulidde? Mwanyinaze ky'oyogera okimanyi. Bingi by'otamanyi. Ah, ah. Kati ng'amugamba omukazi oyo wandisoose mujjamu byama. Kumanya. Njagala olabe. Bye mpulidde ne byambuulidde bimala. Bwe biba byama agende n'ebyama bye. Ono agamba sikyalina byama bye nnyinza mwetaagamu. Ebyo bimala. Byama kabulangana ebyama. Kaakano we tuddira erudda. Bano baabano bano bo baatuuse. Tandika ogenda maaso amulambuze. Kaana kaabwe ak'obuwala. Okitegedde? Eh? Kani gamugandi wano otegedde ni wewaka. Konkona. Tuli fena? Era twagala tukyuse ku mateeka agafuga wano. Beera mu ki? Ffe wano tubeera mu kikomera kyaffe, wano tebatayayayizaawo. Kaakati mu butongole kati gano ge maka gammwe. Njagala olabe. Ngole wano we wammwe. Eri gye mubadde, mubadde ku mawanga. Ng'amugamba nti wano watuufu w'olina okuleka ni w'oyite ewaka. Mwetaaye mukole buli kimu kye mwagala. Era ng'amugamba ebyange byatereera. Ye yazimba yamala. Galabye. Yakimanya nti omwana we alina okuleka ni abeera wano. Era bali abanyi nti wano azimbiddewo omwana we omulenzi n'omuwala, naye kati okuva ekiri nti omuwala yasigadde wano we waka. Wano tebakima mazzi. Naye nga tanka yenkana eyo eyange. Kati nga mulaba tanka yano nnene, amazzi ga wano nnene. Tanka amazzi weegali, togenda kukima mazzi, togenda kwetikka mazzi. Va ku buli butanka obwavu nga kitaawo omuyo omwavu. Manya omaze wa taata omugagga. Ennyumba baagisiiga langi, oluggya baalusementi nga teri kuddugala bya kiyaye ebyo. Wani? Oya. Era yabaawo omuntu yenna akonkona wano nga zanjagala. Olina kusooka kulabika ndi omubuuzo waayo z'otya ovaawo oli waawa ononye ekyo olina appointment bakusuubira oba nedda. Era okuba ng'oggulira omuntu osobola kujja n'oŋŋamba nti waliwo taata omuntu akwagala. Bwe ŋŋamba muggulire, muggulire, bw'otamuggulira mba ŋŋaanye. Ekyo toggulawo nga sigambye. Mateeka gatandise okuyita. Ono omwami wa mateeka. Bano bajja kwejjusa ekyabanobezza. Aha, ne Kafeero asobola okujja n'omuggulira kubanga kati mumulese embeera gy'alimu si nnungi. Asobola okujja ajje wano n'omuggulira n'ajja asindira wano ennaku ye. Wabula kino ekyami kijooga. Kale ssebo kyagamba mbu musanji wakyo bamuggulire Kafeero. Engeri gy'alina okujja awolome bamuggulire nga ajja awolome. Egenda maaso. Simanyi lwaki yazireka. Efirimu babiyita Kafeero Jamada ageeka. Musenge nga mulimu. Nagaye tumujjukira mu kasenda bakazi Valentine. Ngenda kukola ki? Ngenda zitwala mu kinaabiro. Linda! Eddogo ly'abakonjo. Firimu nnyingi zaatuzannyidde. Genda okugulawo. Baamuganye okugulira buli omu. Kugamba. Olaba naakakugamba kati. Ate oyagala kugula okaana emputu oba kagimirira mu mpeke. Akafeero. Ye Nazziwa Jauhara oligire n'emuze mwana muwala ono. Nabo wano olaga amaalo. Wano teri maalo, tewaba maalo. Anti ayinza okugulira omutemu n'atutta n'atumala nga ffe tuwoza mwana. Kati ozitege mu kinaabiro. Omanyi omukozi w'ebikolobero taagala nnyo bikolobero kumubeerako. Omukozi w'ebikolobero taagala nnyo bikolobero kubanga weebiri ebikolobero. Oba omukolako ekikolobero. Tugende nziteekeyo kati kwe mantandika. Gwe toggulawo. Kati balina okujja engoye za Sauda kuba kati ono omupya yazze. Tugende. Tusooke tujje engoye za Sauda osseeyo ezizo. Sajja mukulu baaba. Kakati munnange oluvannyuma nga tujja tudde wa musajja mukulu Kafeero. Jjukira kyannyina bambi kyajja. Omanyi omuntu lw'ennaku bw'emala omuyinza ennyingi ewaka ayinza okwekola ekyajabu. Kati muba mulina omubeera okumpi mwe ng'abooluganda laba ennaku. Waliwo ogamba nti mpummuddemu yeebaka nnaku njereere. Waali talina adda emirembe. Baaba kiki? Omusujja gwali gukutteko naye nga tegukuluma. Tonywedde ku tuzzi gajja kuntuga. Buli kimu akiraba nga aduuyi kati. Nywa ku tuzzi munnange. Buli kimu akiraba nga aduuyi. Sooka bemimiro notaafa amazzi. Ate mwana atunyambye, mbadde mpulira nga njakirira. Kati omuliro gumubadde mubi, omuliro. Empulira. Kati kayiyeeyo otuzzi. Mutima gwange Awulira nga omuliro gugenze. Singa weriwewedde. Kati ng'amuga nti ngeri kiri ndi amazzi go gakuyambye okutereera, kyoba olina okola kandi okola. Mubwo ng'omusajja. Otambule ng'omusajja bw'alina. Kati ng'amuga njagala nkutegeke, saagala olabike nno oddamu okuleka ndi okola ensobi yonna. Guma baba tokole. N'agamba saagala wette, kuba kati otunula nga ayagala okugula obutwa. Omanyi omuntu ayinza okuba tomulaana muguwa nti ayagala kwetuga, naye ebikolwa bye atambula ng'omuguwa, atambula ng'ente, bw'atyo ayinza okugwira awo mu buzibu. N'ekintu nga kinuma, mukazi najja nkola ekyajabu. Bannange, ebintu ku nsi kuno kwebiri ebiruma, naye teri kiruma nga mukazi kuzaala mwana bbali, omwana n'omukuza. Kwegamba ate kino kyonkoze ninga omuntu kwegamba emmotoka gyoletedde break down, kwegamba break down n'egisika n'egijja ku kkubo. Byonna byonna ebyo mwannyina byalabise okuba ni byambuulirira. Kale era bino nga mwannyina amwagaliza emirembe, kubanga n'obulamu kintu kikulu nnyo. Yalaba ni kati ate gwe oli break down mu bulamu gye mbadde mbulira, ate kati gyonzije. Kati kyoba okola, ogenda kunnyambako okulabika nyo ntereereza ddala mu layini, tutambule ffenna. Waali takyategeera bulungi. Amagezi ono yagenda okulabika ndi agamuzaamu. Naye guma. Kani gamugasooka otereere, kino ekintu kye tugenda okukola kikolebwa bavumu, tekikoleka mutiitiizi. Olina kuba muvumu okukola kye tulina okuleka ntukola. Ziraba muzaale. Kani ng'agamba ate atazaalibwa asobola okulaba ennaku. Ekyo kyonzikiriza. Kaakati kabadde ki munnange, ennaku ezaayetoloola olwaddirira. Munnange, obudde nga butambula. Kaakati obudde bwe butambula, ebbanga lijja lyetoloola, buli mwana alabisa okuba ndi amaze okudda gy'azaalibwa. Musajja mukulu y'ono yawasa, yawasa buto, ekyali ekijujulu kye. Kati ng'ayita kawalake, wangi taata. Kati nga muganda Nsamba, omanyi obulamu bwobaddemu ewaka. Ekibadde ewakafeero saagala kiddemu kulabika nti ate wano kyosanga. Taata simanyi Kafeero yeddira nkima. Omanyi kati ebyobaddemu simanyi wakafeero mu benkima eno toli mu bankima. Taata, lwaki mba mbeerabira ng'ate gikuli? Kati nga muga lwaki oŋŋamba bali neme bajjukirirako ng'ate bankuzizza? Nkendo oyagala nkusesemya emmere gy'olidde ebbanga lyonna, olyoka omanye nti ate kati wanwala emmere empya. Babeere eri n'enkima. Bali baleke mu nkima, bali bankima, oli wankima, oyagala kulya menvu, enkima ziba nzibirekera otunulanga kangalu, owulidde? Wafunya. Njagala omanye wano wooli owa taata omutuufu, bali bataata bafala bw'oba ovaako. Famire yaffe abengabi bangi. Abengabi nga tuli bangi. Bakulaga obamanyi. Era bw'oba onoonya bakuyita taata, ng'olaba nti ffe tetujja kukumala okutuyita taata, olyoke weesibe ku bakafeero mu busimanyi bakitaawo. Nti okubeerabira. Naye kati naye taata lekabeera ng'omuntu omukulu, abantu bali be bankuzizza. Okkiriza. Nja kukuba oluyi, kino kikudde mu mutima, kikuterere mu mmeeme, toddamu kuyita eri simanyi byabataata nga nze kitaawo ndi wano. Butaba na mirimu gya kukola, tumikiriza mbu akukuza atandike. Oyo kitaawe yeetumiikiriza mbu akuza, ye talina byakukola. Okuza bootazaala, okuza otya bootazaala oba tolina byakukola? Ekitaawe. Kyali mu kwogerako ne bakimukoze n'emwezi tegunnawera. Nti kubadde kusoma kitabo. Kati ng'agamba Chapter ey'abakafeero wagibikudde n'obikkula n'obikka kati. Yabisse chapter y'abakafeero, kati n'abikkula ey'abamatovu. Okuba Yabisse chapter ey'abenkima n'abikkula ey'abaki, ey'abengabi. Mwana wange. Okuva na leero gwe Nansamba ozaalibwa matovu maato. Aba buli kimu kati kipya, amanya ga Toddamu kuzunga simanyi bakafeero bakafeero. Olaba enkyukakyuka. Era wazzewo enkyukakyuka ey'omuggundu wakikyenga. Enyo. Iye ate ono akuba buli wakulagirira ennyo n'otategeera byakugamba, akuba. Kati oba olina okwegendereza. Mutindo gwayo gusinga ku eri. Njagala otandike gerageranya. Va mu nnyumba za kitaawo ziri ezitanaggwa kitaawo ga si yoyo. Wano wooli tuli mu AC mpewo eri very well conducive. Badoyine gyona gyerabire. Ah, totuddamu tubuulira ga si yoyo. Ire wano weetaaye weeyabye wano wammwe. Mwana ono abadde ayagala nnyo kitaawe oli yenna atunula kafeero mwereere bakanda muyingizaamu lw'amatovu talina waayagalira lumatovu n'omu ate ono muyombi ono kimu bibiri totegedde kye bagaaluyi bbirawo empi Ntegerekese bulungi. Kyegamba ekitegedde iye. Mwana mulungi. Baasi. Okola gendako wali mu ka trading ke kyamanyoli. Kani nga mugabo oba omaze kati oba ekyo kitegedde. Kani nga agenda osooka ontedde airtime ku ssimu ng'amutuma ekyamanyoli mu tawuni wali. Airtime bamugula wa kyamanyoli. Genda onteddeko airtime wa mutwalo. Yanguwa ekyamanyoli trading center ye kyemanyoli. Ye Naziwa Jauhara original names. Kakazi katu nga katambula. Kagende kaleete airtime. Akatuddewo gwe baleeta. Laba omutwe ekituufu si gwa matovu. Ha! Laba taata. Ki? Omwana yadde mutuufu okutya omuzaala ewalala. Za Alo. Ennyamivu. Wali ofumbyeko ettooke ne likona. Wano. Taata wa Lusimbi. Mbutuufu aa. Kati ono ye yennyamidde dda kitaawe amuzaala ebyaddala. Kalamu era bwakyankalana. Kani gamuga ekyamazima siteredde okuva ne bandeeta. Si. Taata Kajambula. Kajambula ye Walusimbi. Tuufu. Naye maama avudde eri wange wano woli si wammwe. Omwana agenda maaso n'okwemulugunya. Kale wayinza okubeerawo embeera embi mu gavumenti n'ekyusaamu omutuuze ne yeekalakaasa. Kati omwana yeekalakaasa ku kika ekipya. Laba taata omukulu w'oluggya atunula ng'ali mu kazikiza. Kati ebintu bino omwana ono asobeddwa. Ekyo baamukoze bubi. Nkulidde eri ku kika. Eri gye nkulidde gye mbadde manyi y'ewaffe. Laba taata. Nesa ondaga nti ofaayo nnyo. Kati ondaga oli gwe taata simanyi one mbuuza osimanyi waaki ndabika nga eraliikiridde. Abulako kimu kunnyonnyola. Toyinza buteraliikirira ng'ozzeewo ono. Bituufu. Gwe mwana gwe. Byogera birimu eggumba. Tawaana. Era tolina buzibu. Naye nange si nze nabireeta. Maama w'oyo. Oyo maama we twayagalana kati ki ekyamugye eno agende awuzuume simanyi agenda okufumba eri. Singa wakulira ewa kitaawe omutuufu. Olwo ne yeekwekera ddala. Nnyoko namunoonya kumbe baamuwasa. Lwe namugwako ng'aleeta kabimbi kukakabala. Tamanyi nti omuntu gw'aliko yafumbirwa fumbirwa dda. Byebyo ebizibu ebibeerawo. Omukazi n'aba ne high school sweetheart naye n'atasobola kumuta. Bw'amala ebbanga eddene nga tamulaba lwazzeemu omusinkana oli n'asiga. Kati ebibala bye bino. Owulidde? Kisoboka maama wo yagaana okutuusa lwe bampa amagezi bennyini ne baŋŋamba owaaye kasita omwana. Musajja atu ng'agenda maaso nga yennyonnyolako. Mwana bw'ana. Yagezaako okulemera ku mwana ono nga muto. Wadde baali bamuzaalidde mu bufumbo eri. Jjukira omwana we bamuzaala omusajja n'abeera mu ddwaliro ne bazaala omwana n'ova eri n'ogaa nti omwana si wuwo n'ajja n'olubuto katumuweeyo ffe tuzaale abaffe naawe wabeerawo okutugwa. Kati embeera eyo baalina okulabika nayo bagigema kugisalira amagezi. Kituufu. N'agaana ne w'olaba Nassirika. Nkakasa ntya nti maama ye atagenda mala ava eri anzije wano era agenda ng'aba awalala. Mwana. Ebigambo byonna ebyogerwa biraga okuwankawanka kw'abazadde era ekiraga nti omuzadde asobola okugaba mu maka ga mirundi mingi gy'aba ayagadde. Zigenda mu B22 wali eri ku Energy Center. Isa, si Jamada Videography. Njaba. Firimu tulaba ebyama by'omu maka. Naye nange mbadde nnyina bi- Ate abakazi baterese byama. Okuva ka- Babeera nabyo nga tebabita. Lambuza, olabe bitegekedde. Kati ng'amugamba nti lino n'ebbanga okulaga nti obadde mwana wange era nga akimanyi ssaayo n'ogenda kujja. Nange saafaayo. Ne ŋŋamba omwana kamutekere waali jjira we ndi muweere ebibye. Era ogenda kakasa ni ayi Kajambula mbadde nkimanyi nti oli mwana wange era nga nkufaako. Kyenkugamba, wetugenda okutandikira ekitundu ekyokusatu, eyali yesunga ku kyokusasuza. Manyi oyinza okukola ekintu olumya omuntu, kumbe weerumya wekka. Kati atandise okwejjusa lwaki yawasa olubuto. Eno yo bwetyo begenze. Tubaagala nnyo mwenna abatuwagira, abankuumire.